maogola police semba buleta ndiso kuwenja abavubuka abateeze munnaabwe ne bamukuba emiggo n'azirika nga kiteeberezebwa nti babadde balwanira muwala omusasi wa fomulangira Jimmy Sekabiito kalukuvire ku ntono bino bibadde ku kyalo lw'ebusito mu ggombolola y'e Nakasenyi abavubuka abatannategeerekeka bwe bateeze Efraim Mulasira ow'emyaka 25 mu kironga ava ku kabaga akamu ne bamukuba emiggo egimwasizasizza omutwe n'okumumenyaamenya embirizi okusinziira ku mukulembeze owenna mirembe Saint Francis Kamugisha Mulasira bamuteeze ku kkubo eriva ewebusito okudda ennamirembe Central era wano omutuuze Edward Batula yawulidde omuntu alajana kwe kufuluma alaba ogubadde kwe kusanga abavubuka bano nga munnaabwe bamutta olwo ne badduka ne bamuleka ng'afuuwa musaayi Polisi mu kiseera kino ebakanyene eddimo eriyo okuwenja abavubuka wano songa ye Efraim ali mu kubba mu hospital e Matete ali mu kufuna abujjanjabi Francis Kamugisha bino byonna abitadde ku bavubuka okwekatankira amagengere amu n'enjaga ebisuse n'asaba polisi obutakoowa kukola bikwekweto n'okulawuna ebitundu ate n'amateeka agaliwo gakole ebyonga bikyali awo ababbi abatannategeerekeka balumbye ku kyalo mitimikalu mu ggombolola y'e Lwebitakuli ne banyagulula abantu ebitagambika amu n'okumenya ekiyumba ky'enkoko za batoni kya Kabale ne bazitwala zonna awatali kumulekeramu n'emu nze gimeseka bito kulwa CBS wano emawogola Okuddayo mu ssaza Buddu akulira amasomero mu kigo kye Bwesa Lwabenge mu district ye Kalungu Reverend Father Godfrey Kyakonye mweraliikirivu olw'omuwendo omunene ogw'abaana mu ggombolola eno abamaliriza ekibiina ekyomusanvu kyokka ne bateeyongerayo mu secondary ekiteeka ebiseera by'abaana bano eby'omu maaso mu matigga omusasi wa Fensubuga Muzafalu katuwe ebisingawo Reverend Father Godfrey Kyakonye asinzidde ku ssomero lya government erya St. Charles Lwanga Kisitula Primary School ku Donors Conference egendereddwamu okusonda sente ez'okuddaabiriza ebibiina by'essomero lino ebinaatera okugwira abayizi nga Donors Conference eno ebadde mu ekereziya ey'omu kitundu kino n'agamba nti bakizudde nti abaana mu kitundu kino eky'Lwabenge abamaliriza ekibiina eky'omusanvu ebitundu asatu ku buli kikumi tebeeyongerayo mu sekendule ekiteeka ebiseera by'abaana bano eby'omu maaso mu kati abaga akatagambika ng'ono agambye nti obuzibu bwandiba nga buva ku bazadde mu kitundu kino abataina sente zongerayo bana babwe ku ssomero era ono awagiddwa omukulu w'essomero lino Semanda Andrew ono ategeezezza nti ku ssomero lye lino abayizi ebitundu 7 ku buli kikumi abamaliriza ekibiina eky'omusanvu tebeeyongerayo olwo kitawe ne basigala ku kyalo nga bakuba emisota Semanda Andrew ne ssentebe owa school management committee ku ssomero lino erya Kisitula Primary School Kivumbi Serevesti bategeezezza nti baludde nga balajanda district ye Kalungu ebaweeyo ebizimbe ku ssomero lino abaana b'omu kitundu kino basomere mu mbeera eyeyagaza naye nti ng'abakulu emikono bagisingira mu kifuba Minisita avunaanyizibwa ku by'okwerinda Vincent Fulerio bamulanga kisempijja nga yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno bw'alambuziddwa ebibiina by'essomero lino nga n'ebimu amabaati gaatikkukako dda yennyamidde era Minisita Sempijja agambye nti agenda kuyitaayita mu mikwano gye ssaako abakulu mu gavumenti essomero lino ery'ekisitula baliwe ebizimbe eby'omulembe katugende tulwane tulete bajja kunyambako okubanga n'ono chairman wa NRM ate ye chairman wa chairman ba NRM mu Uganda era naye bajja kujja kwataganja fo tuyina amaanyi tugende tugambe minisita atuwe essomero ate nyina n'abalala n'abayambi abalala nsobola okubafuna abakolaki olwakalandira Pulezidenti Museveni ke yabakolera yabasuulira ettawulu n'abalekerayo ssempijja n'asigala mu kabineeti so tugenda kutambuza omulimu gwaffe so chairman so chairman wa management tulabe tugenda tufuna essomero liri mu bujjuvu bwaki bwaliyo naye wano timutandika ku ssomero liri timutawaana nalyo nja kulisobola ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzafalu e Kalungu mu Buddu Musaza Kyaggwa amyuka nnyini ntebe wa kabondo k'abaka ba parliament abava mu Buganda era nga imubaka akiikirira buyikwe South mu setteese ezo Dr. Michael Philip Bayiga Lulume Kasajja wa Mwenge Saalongo akiyise ensingo olw'amasomero agasuliridde enkola ey'okubangula abaana mu by'emikono kw'ossa n'abazadde abataagala amasomero okutwala abaana baabwe mu nnimiro nga balinga abagamba nti kiba kibonerezo nti be baviiriddeko abaana okubabangala obunani
Omubaka Dr. Michael Philip Mbayigarulu Mesalongo yasinzidde ku kyalo muvo omugombola y'essibu kunja mu ssomero erya Alice Memorial abayizi bwe babadde boolesa ebitone n'asaba amasomero gaddemu enkola ey'okutendeka abaana ebyemikono wamu n'okubayigiriza okulima bakulenga balina kye basobola okukola beebeezeewo mu bulamu. Basomesa olusu mubaya ne basinia women ne basinia men abana batwayiganga okutunga olwaleero omwana wa P7 yetaga omuzadde amutungire n'abantu awatagulukuse kakati ebintu ebyo lwaki byakubasa masooti twagendanga mu nnimiro olusu tetwayagalanga nnyo byakulima naye okuyiga okubyala okuyiga okutema ebikata okubibyala n'okukoola nze nakiyigira mu primary natandika mu primary 4 enkoko njeru abazadde baffe bakyusekyuse nnyo. Omubaka Dr. Philip Maiko Bayigarulume Kasajja wa Mwenge Salongo era yasinzidde wano nawera nti agenda kufafagana nebe yayise abampembe abeesomye okusanyawo ebibira mu Kyaggwe. Tewaayo kufafagana n'abamazeewo ebibira byaffe abamu kuba mikwano gyaffe oli ne wamuwa ekibira okukikuteekamu emiti okusimba emiti n'asooka n'amalawo ekibira kyonna ekiyimiridde omuva enkuba ate nga n'okumumanya kuno temumumanyi aveyo abantu abaliraanye ekibira kino ne batabawa mukisa kuba okukikulaakulanya ne bakuwa omuntu aveeyo n'atuuka mu kifo ky'okusimba emiti n'asooka asaanyaawo kyasanze buloole ne bwetikka emiti okulumba ekibuga nkungu ensonga eno muziwulira nze ne muganda wo yeyakuddira mu bigere twewaayo okulwanyisa embeera eyo. Omukulu w'essomero lino Mariam Kyozira yategeezezza abakulu ekizibu ky'ebbula ly'amazzi n'amasannyalaze mu kitundu tibyemu ku ebyo ebisinze okusomooza entambuza y'emirimu ku ssomero eryo wamu n'ekitundu. Wabula nnyini ntebe w'eggombola y'essibu kunja Kibuka Godfrey bano yabagumizza nti disitulikiti n'eggombola bakola butaweera okulaba nga batuusa amazzi amayonjo mu bitundu eby'enjawulo. Okuddayo mu ssaza Buddu Ssaabadinkoni ow'emisanvu Bukomansimbi Reverend Kanoni Mpuuga Godfrey Kasiita alangiridde enteekateeka endala ya myaka 5 nga muno mulimu pulojekiti za buwumbi na buwumbi bwa nsimbi. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Mu kuwayamu ne radio ya Kabaka esinga zonna, Kanoni Mpuuga Godfrey Kasiita agambye nti emyaka 5 gye bamaze mu busumba buno bingi bye batuuseeko nga kakati ekiddako kwe kuteeka amaanyi kwebyo ebibasoomoozezza mwebyo byakoonyeeko kuliko okumaliriza ekkanisa y'ekitebe ekyetaaga obukadde n'obukadde okufuuka amatiribona okuddaabiriza ennyumba ya Ssaabadinkoni kw'ossa okuteekawo pulojekiti ezivaamu ensimbi. Agambye nti ebyo byonna tayinza kubituukako yekka nga kakati yeetaaga abantu era enzigi nzigule. Twebaza Katonda olw'omulimu guno gwatukozesa ogw'okusumba abaswaba kulisitaayo bw'obusaabadinkoni buno n'obusumba era twongere okumusaba twegayirira Katonda oyo atwongere okutuwa ekisa tutambule ng'okwagala kwe era twongere okuweereza. Tusuubiza Katonda nti tumaliriza ekkanisa eno ezimbibwa mu bbanga ttono nnyo. Tusuubira okukumaakuma abakulisitaayo era tusaba Katonda oyo ateme kkubo watali kkubo atutemere kkubo era ayongere okutuwa ekisa. Kanoni Mpuuga Godfrey Kasiita olunaku lw'eggulo lwe yatuuziddwa ku bwa Ssaabadinkoni bw'emisanvu era omulabirizi wa West Buganda kitaffe mu Katonda Henry Katumba Tamale ye yakulembeddemu emikolo egy'okumutuuza ku la CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Sebuufu Junior, ndi Bukomansimbi. Okuddayo mu ssaza Kyaggwe ministry y'ebyobwegasso obusuubuzi n'amakolero ewadde abeegassa amagezi babe n'ebirooto eby'omu maaso nga bakola ebibiina byabwe kibasobozesa okuyitimuka. Joseph Lutalo omukungu okuva mu ministry eno bwe yabadde akiikiridde registrar cooperative mu lukiiko Ttabamiruka olw'abalimi b'ebikajjo mu Greater Mukono olwatudde Lugazi yasabye abali mu bwegassi batandika okulowooleza ennyo aiwala nga batandikawo ebibiina byabwe kibasobozesa okubaako kampuni enene ze batondawo nga bayise mu bwegassi. Tulina okukwatibwa nga yina ekyuma kya sukaali naye ebbanga lyembirimidde senga mwali mwegasse mwenna ne mukola yuniyoni yammwe ne mukwasibwako n'omukono gwa gavumenti nga Uganda Development Corporation eryawo UDB senga mwafuna ddi
mwafuna devi nga mwena na mwena echume echa mwe nga wechikola ama goba era gadamuchi mumwe ndoza antibagana bange abakiriza mkweru maluma kustresinga nukuteka mungambo mwikasera ule omu baone embega atibaga ambiochi baliba nalalai baliba sati baliba nyumiachi mwikasera uwera mwevyo. Mulukiiko luno ba memba ba cooperative ye ya Mukono Sugarcane Out Growers Cooperative Society Limited baisize kiteeso nga bakugira ababadde abakulembeze baabwe okuddamu okwesimbawo era ne bateesa bazibwe bali batandika okunoonyerezebwako ku nkwata y'ensimbi zaabwe zibadde zibatemwako buli lukiika nga balumiriza nti zino zaawutanyizibwa. Musaza Busiro minister w'Obwakabaka bwa Buganda avunanyizwa ku byokwerinda embiri obuwangwa nennono w'ekitiibwa Daudi Kyewala Byemale alayidde okufaafagana ne bannakigwanyizi abakyalemedde kukubba ettaka ly'ekkanisa naddala mu bulabirizi obw'ennamirembe. Owekitiibwa Daudi Kyewala Byemale bino abyogeredde ku kkanisa y'Ebbira mu disitulikiti ye Wakiso n'ategeeza nti wakukolagana n'abakulembeze b'ekkanisa ku mitendera gyonna okulaba nti bakyala kimpadde abagezaako okutwala ettaka ly'ekkanisa nga batuulibwa ku nfeete. Owekitiibwa Daudi Kyewala Byemale era nga yemukubiriza abakulisitaayo mu bulabirizi w'ennamirembe mu ngeri y'emwasabye abantu abaaweebwa omukisa okusenga ku ttaka ly'ekkanisa okubaako bye bakolerako ate obutakozesa lukujjukujju kwagala kulyezza. Tuina okwogera okubulira eki bwe tugamba nti tuwanyisa ababba ettaka ly'ekkanisa ate n'okubeera nti ffe tubawa ebyokubalisa katutereeze olukiiko lwaffe olw'ebyettaka bwe tusobola bwe tutereeza kuba bwe tuvunaanyizibwa okugobeera ebyokubalisa naye bwe tusirika baba batumina bantu omuganda bwe bakutte naye bakutte olw'okulwanira ebintu byaki tulina okukuba master plan y'ettaka lyaffe tukitambuze. Ettaka lino lyawe Obwakabaka bwa Buganda eriri mu kyakya laliwebwayo abantu tulina okuyita omukugu gwonna aweereza Mukama tujja kukolera wamu tutaseeko ebisoboka. Musaza Singo nyini ntebe w'ekyalo kya Kibibigalagi mu kibuga eky'Emityana Margaret Sematiko yekokodde abantu abakeera okwesiwa amagengere agambye be baviiriddeko obumenyi bw'amateeka okweyongera mu kitundu n'asaba ab'ebyokwerinda babayambe ku bantu bano. Margaret Sematika ategeezezza nti omenyi w'amateeka busitudde butenkundi mu kitundu ekyo ekya Kibibigalagi ne Wabigalo n'Emityana okutwalira awamu naddala nga twolekera eggandaalo lya Ssekukkulu olw'abantu abamu abatayagala kukola abakeera okulera obulezi engalo naddala mu bitundu eby'enzigotta nga bano bakeera ne bakongojja omulangira Ssegamwenge. Naye abantu ne bakeera ku mwenge okutamirukuka okususse abantu tebagala kukola ate bakeera kunywa ebintu bwebyako ebikolobero okweyongera mu bitundu era n'omuntu okusikirizibwa okugenda okubba. Ate Musaza Busiro abatuuze ku kyalo ky'Egganda mu disitulikiti ye Wakiso basabye poliisi ebongere ku bukuumi olw'ababbi ababasuza ku tebuukye. Abatuuze bagamba nti ababbi bano batadde nnyo ebitundu by'Egganda ku bunkenke naddala mu biseera ng'obudde busaasaana. Ababbi bakomyewo naye bano tugenda kukola tutya bayise wali mu gundi mu ddinisa ly'oli oli atanaba kumaliriza nnyumba kati ffe tugenda kukola tutya kubanga tuli ku bunkenke batukeberako buli kiro bajja poliisi ejja nevaawo ne bajja ne bavaawo nejja kugamba kibeera bwekiti tetulina buyambi bwonna bwonna ate mu bwangu tuli ku bunkenke abadde batufuukidde ababbi mu wiiki bajjamu emirundi ena kuva luli baali bakyokinzeeni mbuli lunaku bajja bazze naye munnaaye naye tewali kye baatu baabaagala kumenya kuyingira mayumba naye nga ga amazima gali nti nange simanyi kikituufu kye baagala kubanga bajja ne basooka balambula ogenda okulaba nga wazze gurupu ate endala kati ejjo baabuuse ekikomera ne bayingira munda naye tewali gwe bayingiridde bano baabakubidde amasimba badde ba akola ku byokwerinda mu kitundu eky'Egganda mu Busiro muyimbwa Christopher agambye nti bagenda kutuula ne bakama baabwe ababaliko waggulu basalire wamu amagezi ku kye balina okukola. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.